Buddu. Nale mukulembeze nkoze bintu temusanzeyo kyakulya naye nyina esamba yange ey'ebikadde wansi awo. omukulembeze abikoze ate temugende Buddu ne mundopa ndinawadde ekiziro ky'ebikadde. Abaana bazungu naddala solokkirirawo nomenya ekigambo ekikadde n'ogenda ng'olyalyako. Story yange gye nasoose okubeera nga nkukolera ab'Ekyaggwe babadde beeriisa nkuuli naddala mu nsonga ez'okubeera nti neera eddogo libakulembedde. Nkugambye nakuzanidde n'akatambi nga kalaga nti ab'Ekyaggwe bazze kubeera nga bawasa b'e Buddu. Mwana wattu nga beesaze bulungi nnyo kadaalina buli kimu nga bwe kyetaagisa embaga okubeera nga etuukirira naddala emikolo egya wano mu Buganda egy'okwanjula gye biggweredde. Bobi Wine nga yawangudde nti Bobi Wine w'e Buddu yawagira b'e Buddu. Munnange bino bintu byayingiddemu naddala by'ekibiina kya National Unity Platform. Buddu ne Kyaggwe. Kyaggwe ani yenkoze etya Buddu nsuubira gundi avaawa mpuuga w'e Buddu w'e Kyaggwe naye ye Bobi Wine w'e Buddu. Mwana wattu kati Bobi Wine okubeera nga awagira Buddu ate nga nera Buddu bwetyo yewangudde ebadde nsasage yennyini libadde essanyu jjereere era bwetyo abasobodde okubeera nga bamwolekerako paka ewe Magere abagabudde ekijjulo eky'ebikajjo abaana beemiisiza akatambi kanka kabawe okuba gye katandikira paka gye kaggwera osobole okubeera nga okeerabirako mu kyehise buggwawo azze okubeera nga akutaasa ebizibu byoli mu kubeera nga oyitamu ng'akulombereddwa bizibu bya relationship bya family bya business ajasobola nnyo okubeera nga akutaasamu eyo embeera.